Ninga kyekiriwo. Don't fit positive. Okubye werowe. Ebimu ku birwadde bye nalwala biwero. Kyekiriwo. Tewali omuyimbi era omuntu yenna avayo naga nti abayimbi ennaku zino tebakyefaako abalimba. Ndowooza bali abateefaako naye nze neefaako. Eno gye bayita bateekubye. Byebyo gwe birabe bulabe kyosomyeko ky'oba osomako. Engeri gy'ovuga Benz n'osalawo n'akafaananyi n'akasawo ofune ka Benz. Kisumuluzo bakimpeerako. Mubeera mu kisumuluzo muno. It's for the keys. Kitegeeza endongo esasula. Endongo esasula. Allah mulungi ya. Kati abantu baffe ne bawuza nti endongo temuli ssente. Baba tebazifuna. Nenze kati nze sijja kulimba mu endongo temuli ssente kuba I get bookings mbeera nkola so bafaani bawagira. Yeah man. Oli wa dini ki? Ne musajja mukkiriza. Ndi musajja musiraamu nasiraamuka. So True wasiraamuka. Ekisibo kikutwala kitya? Siibira ddala. Siibira ddala. Editola salaamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abale mukitegedde ku Lunedi. Abaseeka mwebale kusiiba nange nsiiba. Tugende ku luyimba olupya. Ofulumiza oluyimba olupya ndowooza lwe lusoose after ng'ovudde mu TNS. Yeah, actually the two songs. Yeah, ziri bbiri. Nobody ne siyagala yagala. N'akalala kenateeka yaawo. Nesaakata bakayita baluyita batya ye? Wallahi ati nanyingi bro. Let me check. Wala akalala kenagiraawo. Kenateeka yaawo recently a second kabagambe abantu. Sata luyimba nata just ka video. Bakayita batya banange munsonyiwe bakayita nyimba nanyingi everyday make songs. Bakayita Keko bakayita Grenade Guma. Grenade Guma. Oguma muki? Oguma mu buli kimu ekibaawo. Ebigambo biboogera ebyobulimba ebituufu, you know, ba enemies, aba personal people, abantu abatulyamu enkwe obujja tebo. Naye ebintu byonna bw'olina guma ate n'olaga n'osigala ng'okola bukozi. Yeah man. Everyone will be wondering, it's not the first time gwe waawukanye ne Jeff. It was you went into his management ne mwawukana, then ne muddamu ne mukwatagana. This time round what happened? Manya waliwo ebintu ebimu ebiri personal bisobola kwogera kuba saagala muntu twagala nnyo kwogera bintu byange ebiri personal naye nga kyenjagala just semanye sikyakola na TNS. Yeah man, that's it. Ebisigadde kambyesigalize. Are you done forever? Tuterikadda nnyuma. Tekisobola kuddamu kubaawo mu bya business kuba twalemaganye mu business si mu friendship. Tuyinza osigala tuli wa mukwano simanyi bya Katonda ositegeera naye mu business kyo tekyasobola kubaawo. Yeah man. Kuba tulowooza omulundi ogwasooka gwakuyigiriza. Oyo osanga wanjigiriza nga ate ye tegwamuyigiriza obanga tegwanji kiri ku bibiri, you understand? Yeah man. Like embozi badde etambula, it was so huge nti byalimu omukyala byalimu omukazi yajja n'akutandika okutekamu ssente n'ovimba eri Jeff. Nze to be honest, nafuuka sita nga simanyi nti nali mmanyi mugenda fuuka sita cause I was a believer. You understand? Nali kimanyi mbu anytime awo Katonda alibaako wanteeka sitegera nenfuuka wala saafuukira bannange nga nakafuuka and ng'omuvubuka yenna nga bwe mundaba I live my best. Ngezaako okuba obulungi, you understand? Ngezaako okubeera obulungi in all ways ositegeera mu byokwefaako mu byokubaamu n'akabooki ositegeera like byonna mbadde nabyo before even I became Grenade ositegeera kuba ze ndi musajja mupambanyi always oba sene nzijjawo
ndi musajja munoonyi, you understand, kati siraba kintu ki kiba kinvimbisa right now ku muntu nga ayina kyanyongerako, you understand, just abantu abamu bakitwala bubi. N'olumu ne neebuuza what is malala, nali nga kukozeeko, nali nkuvumyeko, wali ozzeeko okumbuuzaako neŋŋaana. Bino ebintu biriko obujulizi, nze abantu bonna ba meeting they know grenade, you understand, ola neeyisa bwe nti ku bafanzi bange. How about someone I work with nga yina kyangattako, okitegeera, ate nga bwe mumanyi Jeff ye muntu gwe bamanyiira nkubuulira, okitegeera. So sagala yenna ayina ekibi kyayogera ku grenade, manya ayina ekigendererwa, okitegedde, ne byonna ebyaliwo sijja kubyogera, n'ebyali ku business, kuba bwe nzimba akaduuka kange nga kakola naye nga tekayingiza, okitegeera. So yeah man, twali twogerako emabega ne Pink natugamba naye it was business, ate nawe tugamba it's business. So it's business, tewali kirala. Ate twali twewasa, yali business, twali tukola business, twali ba business partners. Omuntu atuuka ne yeebuuza nti Jeff atuuse at the moment nga endonge efuluseemukko. Simanyi, naye nga kyemmanyi musajja mukozi nnyo, ayagala omulimu gwe, kitegeera, just twafunamu obuta, kitegeera. Yeah man, naye nga kati sawa zino ogenze solo kuba twalabye enamba ziwataddeyo, bookings bayitemu ezo enamba. Ogenze solo, wafunye manager? Nkyabigatta ng'omusajja, kuba you know tewali antuma mu studio. I always go take myself to the studio to make music. So kyeyagala ogamba abafanzi bange nti mbadde ne tiimu yange kuva day one, era nga nkyagirina, era mbadde nkola nayo ne mbadde ne Jeff. So I have my own team, tetusobola kulemererwa. Yeah man, bwe tunaba tufunye management, nze nina tiimu yange Jessica, abantu benkoze nabo kuva day one, bo ngenda nabo anywhere wonna, era bw'ojja otusayininga ojja n'osayininga company ki namba. Mukyala azze n'abaana be. Kyekyo, nze mukyala ajja n'abaana be, nze tambula n'abaana bange sibalekawo. Yeah man. Ne tuwulyako ate oluvuvumo, meaning by the time mwagenda okukola babandana already mwali mufunyemu obutakana okutuuka nti n'oluyimba mwali muddusasu. Naye kati kankubuuzeeko, omuyimbi bw'aba alina management, what is management? Eba ino catering such things. Yeah, so it didn't deal with me. Naye bwe nakiwulira nalina okujja, kuba kaali kasonga katono, nalina okujja nakimaliriza, era nekimaliriza nekiggwa. Yeah man. Okay. Grenade, we're looking at respect mu industry. Kenzo nava ku stage n'agamba omuyimbi omuto, omuyimbi omukulu, whatsoever oli mu gundi ki buli omu alina okurespectinga munne. Tugenda okuwulira nti kata eŋŋumi evuge backstage. What's respect to you mu industry? Sikitegeera, abayimbi abakulu abamu tebarespectinga bato, abato abamu tebarespectinga bakulu. Kati kiri awo sikitegeera. Osanga omuyimbi omukulu nga competinga na muto, ositenga tosana nga bwamusanga banga ositegeera, like nebuuza nze abayimbi bemmanyi abatono bemmanyiiko bakenzo sajja bali hambo, ositegeera, naye waliwo abayimbi abamu nga tebarespectinga nga gwojja ne all respect, ositegeera, kuba nze ensi yonna ekimanyi, nze sijja gamba nze asinga, but I respect my elders. You understand? Era bwe mpulira omuyimbi omulala nga zze amanyidde omuyimbi amusinga, nsobola kyogerako, kuba me I respect that person. So kiri two ways. Some of the youngest they don't respect the what? Aye n'abakulu abamu balina nnyo kitegeera, like abamu tebeewa katiibwako nti ndi mukulu, okitegeera. So then Bobi Wine yabudde n'agamba ekya big 3 bakijja tewali yakibalaamirako, n'agamba mwe mutuufu oba nga yakyogedde, kyayogeddwa omu ku ki biveewo, tebiriiwo, kubanga Brad lwaki gwe onteeka mu namba gy'oyagala? Tolina kumpimira namba gy'oyagala, kuba si gwe wanteekawo. Nze sobola okwegamba mu nze namba 1, okitegeera. Naye kati bwe mba namba 1 Wizkid abeki, okitegedde, bwe mba namba 1 Chameleone abeki, Fikfa Mike abeki,
like ba spice babeeki bashiba, you understand, bakazi n'omukazi awo batyu n'okakasa ositegeera. To be honest, oyo nonsense. Era omusajja oyo mwana kyovola awo akabi nnyo, ayogera ekituufu ositegeera, ayogera amazima ositegeera. Kyeyayogedde ekituufu nnyo, tosobola kuteekawo nnamba kuba brand endongo gye tukubye tasitiya ositegeera. Ye mwana yayogera mazima. Era Bobi Wine respect, president respect. Yeah man. Tuddeko ku byalaavu. Kati byalaavu buli omu ali mulaavu, buli omu agwa mulaavu. Ekyo kya buli baby mama omupya. Nakutekamu akasi. Tebombuuza kubya naawe genda owakuteekemu. Bwe kibanga kyange kikuluma waba nteekamu. Kyekyo tuveeyo eyo, nze ndi fayini kye mba mumanya kyokka mwe wakundanga ndi bubi. Oyagala okundaba nga ndi bubi. Nedda sebo. Omusajja omulungi yenna aweebwa, ateekamu, ateekwamu. So in other words okkiriza mukazi yakuteekamu. Oba mukazi yanteekamu oba musajja naawe funa bakuteekemu. Kozi oluva wano gatambulira muki. Naye nga sagala mubuze bantu, saagala kumubuze bantu. Omuntu tabbye, takoze eki, mwagala muntu abbe. Omuntu bw'oba ng'ofunye engeri yonna gy'osurvivinga mu bulamu, survive okitegeera, survive. Yamani ebigambo by'abantu bye mwogera eyo gwenyumya mboozi zo oba ani ateekamu, nze nyingire ekigaali kyange ngende nga ntudde ositegeera. Oba nzijjeewa it's none of your business, it's my business, you understand. Yeah man. Onakyo mwagaze kirala.